Okay, kale nkwaniriza webale nnyo okutugoberera. Katikkiro wa Buganda Mukuumaddamula Charles Peter Mayiga abadde ayogerako eri bannamawulire wano mu Bulange Mengo, bw'atyo bw'abadde nga bannamawulire bamubuuza ebibuuzo eby'enjawulo. Kamukuwe mu bujjuvu nga bw'addamu ebibuuzo n'okutangaaza eri Obuganda ku kikwatagana ne visa eya Beene Ssaabasajja Kabaka wa Buganda. Obuganda busuubire Ssaabasajja Kabaka okwetaba ku mikolo egy'amatikkira. Neyanza nnyo bagambe nti obadde owandiika ebintu mu bukedde. Oyagala kutunda mawulire naawe ofuuse nga bano baddiikuula. Mukama wange bwe gabadde gajja kwe nga wandiika neyanza nnyo Kamalabyonna. Ekibuuzo kyaga okufaananya katono naye nga 31 okukoma kwa Ssaabasajja Kabaka kitegeeza emikolo gy'amatikkira ginadda mu Lubiri kuba abantu baagala nnyo okujja okumulabako mu Lubiri. Neyanza nnyo. Nze Josephine Namakumbi nkola ne NBS. Tusaba kutulungamya. Oli mukyala wange kuba oli wa Mbogo. Yes, Katikkiro. Tusaba kutulungamya nga bannamawulire naye ate era n'Obuganda okutwalira wamu. Waliwo ebyayitingana ku visa ey'Omutanda. Naye tobikonyeeko. Abantu abamu ne balowooza nti oba bye byaviiriddeko Omutanda okudda nga bukyali oba ebbanga ly'abasawo lyabadde lyeryo eryamuwaliriza oba eryamusobozeseza okukomawo mu Bwakabaka. Tweyanziza. Nsiimye nnyo okumpa akazindaalo. Erinnya lyange nze Nakiyija Shabiba nkola n'olupapula Daily Monitor. Tubadde mbuuza Katikkiro ki ekiddako kubanga wabadde oyogera ku airport wagambye nti Omutanda tanatereera. What next for the Kabaka? Okay, ebibuuzo ebinandoza byo minisita weebale nnyo. Emikolo gy'amatikkira Ssaabasajja Kabaka anaabaayo. Twabagambye nti Kabaka agenda atereera era namwendoza mwamulabye. Naye nga bwe nayogedde ndowooza era ku kisaawe tusoosowaza bulamu bwa Kabaka. Omusawo bw'agamba nti nywa amazzi mangi, oyinza okugamba nti nze amazzi gankaluubiriza, amazzi gantawaanya, nze njagala kunywa micungwa. Emicungwa giyinza okuwuliza obulungi ku ssaawa eyo naye ate bw'ova ku ky'omusawo ne kyongerayo ebbanga mwe wandiwonedde. N'olwekyo ffe tuli ku by'abasawo. Bwe bagamba nti nno adde ku mirimu, nkakasa ne bannange bano bonna kye baagala, nammwe kye mwagala, naye tujja kugendera ku by'abasawo. Era oyinza n'okugamba nyinza n'okugattako ekibuuzo kya Dickson Kulumba. Emikolo twalangirira nti emikolo gigenda kubeera mu Lutikko e Namirembe. Era omulabirizi w'e Namirembe yafulumiza n'enteekateeka. Bamaze okwetegeka, essaala zitegekeddwa, abayimbi beetegese. Kati toyinza kugamba mu nnaku zino entono bwe ziti ate atujjuludde tugenze mu Lubiri kuba Kabaka akomyewo. Kabaka ye muyima w'Olutikko y'e Namirembe. Oba Dickson akimanyi? Era kkanisa eyo yazimbibwa Ssekabaka Daudi Chwa ekyamazima. Era Kabaka wa Buganda ye muyima w'ekkanisa y'e Namirembe. N'olwekyo tetujja kuva mu kifo ky'ekkanisa ekyalangirirwa edda wadde nga Kabaka waali. Ebya visa ab'omutimbagano bwe baayagala okubisavuwaza. Kabaka abadde wakudde okuva e Namibia nga 21. Ye yali enteekateeka y'abasawo. Era yali enteekateeka yaffe. Naye bali ab'ekifo Kabaka w'abadde bwe baalaba nti ennaku, kubanga omukungu e Namibia bamuwa ennaku 9. E Namibia bannayuganda tebeetaaga visa. Era bw'ogenda Namibia mu passport temuba visa.
naye bw'otuuka ku kisaawe bw'otaba mukungu kati nga gwe Namakumbi toli mukungu gwe bakuwa sabbiiti 2-3 oveeyo ofulume bw'obeera omukungu bakuwa ennaku 9 kati bo baabikola mu ngeri era ng'abakozi ba gavumenti bwe babeera nnaku 9 zinaggwa kati akyayira ennaku 2-3 katuleme aleme kuyita ku kisaawe enye ennaku ziweddeko naye Kabaka ye yali amaze okuteekateeka okudda naffe nga tukimanyi nti akomawo era nga tuteekateeka okudda era singa twali twagala nti bamwongere ennaku sirowooza nti waliwo engeri yonna gye bandigaanye oba Kabaka munene ekyenkanidde awo gw'olaba n'ab'e Namibia bwe bamulabye ng'abazitoowerera naye tetwakigendamu kuba Kabaka yali akomawo era twawuliziganya n'ab'ekitebe kyaffe ekitwala Namibia ntubaga nti Kabaka akomawo ekyo temukizitoya nnyo kale ebino byebagamba si y'ensonga yabadde atuusiza okudda Shabiba Nakirijja abuuza nti kyekiddako bulijjo mbagamba nti ffe Kabaka bw'atuwa obuvunaanyizibwa tulina okutuukiriza by'aba atugambye okukola bw'aba taliiwo tusigala tubikola bwadda tuwoze olutabaalo ekiddako okukola mirimu gya Kabaka nga bwe tubadde tugitambuze watali kuddirira n'akatono naye ndooza kati amaanyi naffe ganaatweyongera kuba Mukama waffe waali nammwe nkakasa amaanyi ganaabeeyongera n'okwagala okutulondoola ndooza leero gye tunaabeera ne bano Baalani Cruise tebaabulewo olw'okwagala okumanya ebigenda maaso kwegamba obwakabaka ekirungi engeri gye tubutambuzaamu tukola enteekateeka nnamutaayiika ya myaka 5 kati enteekateeka nnamutaayiika 2023-2028 yayisiddwa ne mu lukiiko mu nteekateeka nnamutaayiika mwe tujja emirimu egy'okukolebwa enteekateeka nnamutaayiika ye strategic plan emirimu egy'okukolebwa ye work plan mwe tujja emirimu egy'okukola ate emirimu gy'otuteeseteese mwe tujja activities ebintu byennyini bye tukola kimu ku kimu ebyo tubikola ne tubyanjulira omutanda n'abisembera kwe tutambulira n'olwekyo tugenda mu maaso nga tukubiriza abantu okulima emmwanyi nga tubakubiriza mu abavubuka okwewala mukenenya okitegedde nga naddala oyo muzzukulu wange oyo gwe mulaba eyeesibye ku Baalani Cruise oyo muzzukulu wange eyo Makona muzzukulu wange ate ebyaddala era olina okweyisa obulungi ng'omanyi nti oli muzzukulu wa Katikkiro twagala kisirimu akwate nga tukola bulungi bwansi nga tusimba emiti nga tukola emirimu gya Kabaka gyonna gy'atwagaza ekyo kyekiddako awo nno okusinziira bwe mumatidde bwe mutyo kamba siibule mugende mufulumye bulungi amawulire kale bw'atyo Katikkiro bw'atangazizza Obuganda mwebale okutulaba subscribinga olikinge wangaale maaso moji gwe omuzadde eyeetaze essomero erigenda okukubangulira omwana wo nga muyiiya mukozi ate ayite ne first grade katukwanjulire Shehan Standard Day and Boarding Primary School abagenda okuteeka ebyensoma by'omwana wo ku mutendera ogusingira ddala empisa eddiini ebyemizannyo n'obuyiiya bwonna tubikulembereza ddala ng'ate ebyokulya n'ebyensula bya mulembe ddala tulira n'entambula eri abayizi abaviira ewala gwe ate omuzadde eyandiyagadde omwana wo okuyita ne first grade totunula obulala wonna okwewandiisa kugendera ddala mu maaso okuva ku nassale paka ku kibiina ekyomusanvu day ne boarding ng'ate n'ebisale birungi ate bisobokera ddala jjukira nti requirements zonna omwana wo azisanga ku ssomero tusangibwa Lubaga mu Bulwa zone okuliraana 24/7 motel gwe ayagala okumanya ebisingawo tukubire ku noti 773 73 359 ne noti 757 noti 6 26 96 Shehan Standard Primary School. We invest in education. Wulira obuwoomi munnayuganda kankwanjulire Pizza Origin bano nga be bakafulu abakozi ba pizza eri ku kyaddala anti mwatu kyekituyisa Pizza Origin. Funa pizza erimu ebirungo by'otajja kusanga walala. Olina birthday party, baby shower, graduation party, wedding meetings oba oyagala kusanyusa bafamire yo weyunire Pizza Origin tusangibwa ku Jinja Road, Plot 10 opposite Nema House. Mwana wattu tukola ne delivery at
ate mu kaseera katono ddala. Yitirawo kati oba tukubireko. Tuli ku noti 7 noti 8 7 9 8 54 ne noti 7 7 4 6 7 Pizza Origini tulya kyaddala. Embeera ekutabuseeko tebitambula bulungi, emirimu giguutaanye, byogata biganya okugguka. Tewejjusa, va mu kwekubagiza, jangu mu Glorious Consultants and Agency, obulamu butererenga bwe wabubala. Bano bagenda kuyambako okufunira visa mu nsi gy'oyagala yonna, bakumye passport, flight bookings, hotel bookings, airport pickups, company and any guild registration, business proposal writing, software sales, mobile app development, online radio and TV development, graphic designing. Jangu obwebuuzeeko mu bintu eby'enjawulo wamma obulamu butambulenga bwe wabubala. Tusange ku tebajjukira Arcade mu Ndeeba ku Masaka Road opposite Kalungi Motors, oba tukubireko Glorious Consultant and Agency, serving to satisfaction.